Nkwaniliza wano kupita Rock 5 wano nga kusaba nti subscribe nga like nga comment nga share nga tusobola kubanga toyongera ne Climax wa film. Bwoba jukira bino twabiraba tuli kuyita mu twejjukanya. Ebisale bisinga teri muntu alumirwa nga talina kigendererwa. Ekyo kibuzo waliyo omuntu alumirwa nga alina ekigendererwa obanga talina kigendererwa. Ekisooka ekigendererwa kya Samali mu nsonga eno kyali luddawa. Kubanga kati nkyakinoonya sinnakiraba. Akatono k'olina kanyiiza nnyo abantu. Wabula ate n'ogunene gw'olina gubapangulula. Ekibuuzo osigadde wa. What really do you have to do? Kubanga togenda kusanyusa buli omu. Bonna tebagenda kwagala. Kidda mu mikono gyo. What, like how will you do it? Ogenda kikola otya okusobola okumalako n'obulamu? Kubanga bangi bye tulabye nga they are suffocating, people are dying. Oba okitegera, people are really dying. Naye nga wewebuuza afaakinesi, kuba kati saawa eno, it is the question we all having. Omwana ono afaaki? Samali afaaki ne munne? Amaze omwononera. Number two, there is always what we call a bitter truth. Now this is the bitter truth. Samali byonna abyogedde okuva ku A okutuuka ku Z. Ekibuuzo, Samali ofaaki n'ensi? Samali kino benefitingiramu wa? Wabula mujjukire Samali tava ku nsonga nga tagigusizza. Wegendereze the people you associate with every day, every now and then, because they are going to be the same people abagenda okusekerera. Wegendereze nnyo okusekererwa mu bulamu bw'ensi eno, ng'ekikusekereza ye ggwe kennyini. Abantu bangi musekereddwa nnyo olw'ebikolwa byammwe. Kati saawa eno njagala ombuulira amazima, you will always reap what you sow. Tusuubire ddala bugenda kukya ku makya nga Samali akaaba. Oba nedda? Kyova olaba osanga omuntu ng'akaabira ekkubo. Kyova olaba osanga abantu nga bali frustrated. Kyova olaba osanga abantu nga bakaawu. Kati njagala oyogera amazima, bw'obeera ggwe ddala nga Samali omusanze, ogenda muyisa otya? Really? Samali okyayinza omuwa ekyokunywa? Okyayinza omusembeza? Is Samali a right candidate to be called your friend? Oba nedda? Because ebikolwa byonna byonna Samali byakoze tulibirabye, tebibaddeemu kalungi konna, tebibaddeeko na mirembe gyonna, wabula okuleka okwekyusa obwekyusa. Nsaba tubeere feya mu bulamu bw'ensi eno. Waliwo ebintu bingi nnyo bye tukola nga tebirina gye bitutwala. Ebintu bingi nnyo by'okola mu bulamu bw'ensi eno. Kati n'otunuulira Douglas, okyalina ne Odaste eyimirira mbu okyayagala kumanya famire ya Joseline. Waliwo omuntu akukola ebintu ne weebuuza, afa lumbe ki? Afa ddi ave mu bulamu bwange? People they are suffocating, lwa bantu balinga Joseline. Ebintu Joseline byakoze mu bulamu bw'ensi eno, omuntu w'atuukira okulimba abeewaabwe, omuntu w'atuukira okulimba omukolo, omuntu w'atuukira okulimba, kitegeeza buli ky'abadde akulinako kya bulimba. Moreover, Samali byonna abyogedde mbu takwagalangako. Yakwagala because wali omanejinga. Omanyi okumanejinga kulimu ebintu bingi. Douglas yali asobola okumanejinga Joseline okumumaintaininga. Naye tamwagalangako. Ekirala zino nsonga za mutima. My brother, my sister. Ne bw'okola otya ensonga z'omutima tosobola kusiimira muntu. No. Ekyo tebakikulimba ng'omuntu alikeera ku makya n'akugamba nti bansiimidde omuntu oyo aba alimba. Ky'ova olaba edda baabasiimiranga, kati guno omulembe tebakyasobola kusiimira mwana wa buwala n'omutwala. Uwa, otandika otya? Gwe ng'ani? Bamukusiimira ng'ani? Ebyo nno byonna tubiraba bulabi mu nsi muno. Nsaba tufune eky'okuyiga mu bulamu bw'ensi eno. Nsaba sinariyo za mwana muwala Samali ne Joseline zitubeerere eky'okuyiga. Tetuzireka bulesi mu bbanga, tuziyigemu, tuzikwate. Samali ensobi z'akoze, Joseline mu Climax gwe buli muntu ensobi gy'akoze nga mu butuufu naawe mw'obadde otambulira. I think it is high time you start cleaning your journey. Tandika okwetereza before it is late, unless otherwise mugenda kufacinga ebizibu bye mutagenda kumalako nabyo. People, mugenda kwenganga agazibu nga go gasusu obuzito, nga ne w'obuuza abantu buli omu akugamba oyoyoyo. Naye nno ng'ate wali olina opportunity esobola okuba nga etereza amakubo go. Njabasaba
Buli lwobeera mu bizibu sooka olowooze before you make a decision. Despite everything, naye sooka olowooza omuntu ono ddala gwe ndi okwonoonera obulamu. What if tomorrow is me? Nsaba tube n'ekigambo kye bayita what if tomorrow is me. Mu bulamu bwo ba ne decision, wabula wano waliwo ekintu kye nzikiriza. Douglas alina kye bayita true love, enzibu okusanga. Nkiddamu, Douglas alina true love, nti abagiina tusigadde babiri, nze ne Douglas feka babiri bwetuti. Kyokka ekyewuunyise ya Douglas yiyo ali heartbroken. Kati ssaawa eno w'osanga omusajja nga Douglas ngazzeemu n'ayisa obubi omukazi tomunenya. Abasooka be bannyonoona byali bigambo bya Jamali, bya Jamali omuyimbi Waswa. Nalina omukwano ogutasangika. Oba kitegeera, abantu abalina omukwano omungi tujolongebwa nnyo. Omuntu n'omwagala unconditional, ebiki byakusasulamu. When you look at this one, Jozin biki byasasuddemu mwana mulenzi, okuleka okumulabya ennaku, okumukabya amaziga every day, every now and then. Wabula leero ku luno yakkiriza nti baamukubye omusumaali. Waliwo eyali atugamba naye olunaku lwaleero, musajja waffe yatugambye nti bankubye omusumaali gwe simanyi ngenda gweggiramu wa. Subscribing, liking, commenting, sharing, ate tubeere nga tusisinkana. Nze nkwagala nnyo, mbaagala nnyo, mwebale kumpagira, newayo okubaweereza. Bye bye.